Ate n'ekirala baganda bange, ebyo mubiveemu byadaputedi kalica bye mujja eyo. Omulambo guli wali osinikireko. Abadde ayagala nnyama. So, Yesu kati agenze munaku wale. Omuntu gw'otalwaziza, omuntu gw'otalwanye na bulamu bwe kubeerawo, ongamba otya nti togenda kunyolwa. Oshengedde? Omukyala nga mukalu ku mulambo gw'agereseza. Bwatyo bw'agenze ebyobugagga abirese wano. Namwe ebyammwe mujja kubireka okudaalira mulambo. Nina kye saategedde bannange, bino mwaba abirese nabaddeyo. Ila mwabili kodize tubilame. This is our reaction. Bagundi tetuwa kudari na mumaziga. Nechi noche mwakoze. Siche chitufu. Sibwe mwango wa fi. Ito imuza. Mkazi babu kako ufumbo. Gwino kwato mkechi. No, kato onda mwora banga bankole. Manyaba ganga tungu joge duwa. Mwora banga bankole. Yo. Rabu jemako kuchaka na jemukoro. It is the final channel. Be in the know. Ngabu ijo tupeda ne president. Ibu liwe kiwada. Kabanga kabadeka iti di hinde. Na ye era president. Tumusanze. Wali akomiyeo okola. Avude kunsiko donasi. Yali ya musindika. Uya uli dendika iba akomiyeo na agamba. Edewe majitwa. Anyway, president. Ngokusaga kubudeo. Wali uo ama uli akata ambula. Akata ambika omugagi ya fila kumakishon falls. Kakooza ensi yonna yanyolwa musajja yakava ebweru akoze embaga ya kawumbi fena fena twawulira mulego okufa twawulira ennaku kuba makishon falls abantu bazze bafaafa abamu amawulire gabeerawo wabula ate kati ekitabudde abantu bwe butambi obutambula kati obw'embaga obuleetedde abantu okufuna ebibuuzo ebingi because n'enfa yali etankanibwa okusinziira buli kyayogera buli omu kyannyonnyola tekikwatagana poliisi nayo yayingidde mu nsonga ezo eyongera okunoonyereza okukuusa wabula waliwo akatambi akatambula ak'omukyala wa Kakooza nga balaga ku mukolo ogwali ogw'ebbeeyi gwa kawumbi kalamba teyalagako kusanyu wadde ng'alinga eyali akakiddwa embaga olw'akatambi kano k'olabira ku vidiyo gwali eyo okalaba alia keki, tayagala kujiria, bamuwa juisi, amwebatika, omusajja, amuubika keki, omusajja yeka ya aseka. So, abantu nga bulijjo, bafuna ebibuuzo, buliwabeerawo ekintu, bagamba ebibuuzo bingi, ansa ziba ntono. Tukkiriza nti okufattibika. Gw'otera okwogera nti wano buli muntu afiira waali okufa, bwe kukusanga okutwalira. Wakati, oyo yafubutuse. Bulaaya. Ajafiire Uganda. Ate bulijjo tukubanya enduulu nga wali wafiiridde Bulaaya oba mu Buwalabu. So tukkiriza nti okufa kufa wabula ng'era omuntu we yatondebwa. Tetukkiriza nti abantu teefiira. Era buli lwe wabeerawo ekintu ddala enfa ng'omuntu talwadde. Ereeta ebibuuzo bingi. Sero nabadde saagala kukikola. Naye ate sisobola kukkiriza bantu kwogera nga nze siwadde opinion yange oba ndowooza y'abakugu abamu. Kye kituufu. Kati gwe ekintu ekyo kyogerako ki? So obutambi buno nabulabye. Naye neebuuza muli Uganda ekyalina CID oba abakugu mu kunoonyereza. Kubanga olaba CID, CID yamubira kawe simu ne kakasa nti Uganda gyeri. Kandi Uganda gyeri fine. Naye olaba public etandise okwepiikingira obujulizi. Mwenga government kosi ya mweli wa kuchino. Kosi mwaba nisoso kulaba bino. Nga public tena tandika na kola chi. Kujajinga. Kujajinga. Kosi onaba public wade judgment ya yo. Ntiku undipo wanuwachi waliboti. Etandi sokulete ebibuuzo. Question max. Government ya zino kunonye reza tedi hinde ebyo.
ekwata akatambi kano nedda kano nedda mwemugenda okujja nga wabagamba nno ensonga gye mujja osobola bona ali munda osegedde tukkiriza nti okufa ate mu nsi yonna omusajja omufumbo w'omukyala gwe first suspect singa abeerawo okufa kw'omwagalwawo tebategeeza nti gwe wakikoze naye gwe omubadde okumpi kitegeeza gwe wayinaosooka okukwata obuzibu ebibuuzo ebimu kituufu omuntu eyakakola embaga eyakawumbi si kintu kitono omuntu osanga omwami oyo nga talina na passipooti ya Uganda kuba bwe bakugamba emyaka gy'abadde ali ebweru nebyakoze kuba 2-3 okitegeera alina okuba nga passipooti gy'aliko yabongereza yonna gy'abadde ali wabbritish yonna passipooti gy'abadde nayo yansi ki bongereza so ne kyonna kuba abadde muna Uganda munnaffe tukkiriza nti bagenda ebweru ne bakola ki ne bakyusa obulamu so omuntu eyakakola embaga eya biliyoni toyinza kuŋŋamba nti yagudde mu nnyanja okutaasa omwana yabadde mu lyato eritaliiko tuwagaine yabadde mu lyato erisobola okubuukako omuntu n'agwa mu ki okusinziira ebannyonnyola si byalyato oba baali bayimiridde kwekubya bifaananyi oba ki ekyali kigere oba nti omwana yali agula kwegamba nga wootegedde nti buli omu ayogera emboozi bagamba omwana yagenda mu mazzi omwana si muto nnyo okutegeera nti ogwo omugga tebagubira omwana abadde ebulaaya abamugumyeko ekimala sifa abaabugira mu bidiba mbu agwayo ate mukulu we agezaako omujjayo ate ye teyalaba taata nga agwayo akatandika nkubuulire bwe bagamba nti babadde ku action fall fenna tumanyiwo awali ebiyiriro okitegeera bulungi amazzi gatokota bwega gatiisa n'okutiisa tosobola kuba musiru jjo ogamba nti nze kangagwemu ate kankubuulire okuleka ffe abanaku abaavu ffe abeerambuza ne toyinza kuŋŋamba muntu yakola mbaga ya biliyoni kugenda kusamba nsiko ya makishoni beere epakwati yekka nga talinaako kuba babawa bagayidi babawa n'abasirikale ffe twalingayo nga twerambuza olw'ebbula ly'ensimbi lyaffe naye nga tulaba ssebo abantu abalinamu kasente azze ne gayidi akutte maapu amubuulira nti kino kyaliwo emyaka bwekiti ne ba life saver wali kozi bagenda mu kulisikinga singa anaaseerera ku jjinja okitegedde omuntu ayinza kukola mbaga yakawumbi nga tasnalema okubeerako ne tuwa gayidi yenna ow'enkumi etaano mitwalo ebiri mitwalo etaano okitegeera so capacity ki maction falls ddala gye nsuwali ng'abantu baayo batuwalisiki baayo yo lwaki tetugamba nti genda olambule saavisi ki gy'otuwa kube nga tukuwaddeseru uganda kifo tekisakabeerawo kati okitegedde bwe kiba nze nno nga mu kapasite yangamba oba eryato lyewunzise oba yavudde mu lyato naye bukati gwa ntegeezeza nti omukulu baabadde mu kwekubya bifaananyi nange mbirina nga gye ndi ate era ebifaananyi obikuba waliwo batuwagayidi kubanga balina okugezeeko ku national park abaki national park oba bikyebi wabeerawo tosobola kutambula butambuzi akakirabayo nkugambye waliwo abatambula obutambuzi naye abo yeffe bamazzi gakawunga bagateekeko naye omuntu eyakoze embaga eya biliyoni gweŋŋamba atambule nga omwana atuuke okutaasa munne taata atuuke nga tuwanga n'abalenji bano balinda bawolole nga bawolole baluwa abakwasi b'ensawo okitegeera kibuuzo so waliwo ebibuuzo bingi ku nfa y'omukulu ono naye ate era ebyetaaga okwanukula nsoose kugamba public yo olaba ekola question marks wait where is the Uganda government anti bagambe police ya taking over awoddi obanjo wandibadde yo statement esooka okuvaayo waliwo police lwe taking over okuwoza so okuwoza ebintu so okunoonyereza okitegeera nekigamba kateeto kikirina mukirekera awo nga tezze kukisolving ablee kukikakkana lwaki maction falls tebogera tetunalabayo muntu oba gye yabadde agwiridde lwaki teboogera tetunalabayo muntu yenna azze on behalf of maction falls annyonnyole what happened mu kifo kyammwe bulijjo wano abaana ebafuna obuzibu ngu bagenza okulambula
tulaba esomero livaayo mukulu waayo n'ayogera gy'abagenzi ne boogera obulaga jyavu buli bintu bino ebya Kakooza tetulabayo any other party apart from family ye emikwano gye obulaga jyavu buli mu bintu bya Uganda wano w'ekika ekyawaggulu gwe n'ogenda mu kifo eky'okulisikinga kale katugambe yaguddeyo naye nga oli akola wakimanyi nti awakulisikinga amazzi deepness eri wali tebagimanyi mpanvuko amazzi gano bagenyi naye nga tabawadde ekyo olabadde ku nguudo bakuteerako nti black sport oshegedde bulungi kati naye natwalawo omwana nga tali mu ki mu life jacket omwana natuuka n'okugenda wali denja naye ng'oli alaba bulabi oshegera ojena kwesanga ng'omukulu oyo bw'aba yabaddewo ne bawoolola ne ba life saver baabaddewo naye nga tebasobola kuwakitinga osegera nte tunabawulirako mu mboozi abo bonna ne managing director b'ebifo ebyo bye yabaddemu byonna gye bagamba gye yafiiridde bandibadde mu kkomera olwaleero bulijjo wano amasomero omwana waafuna ekizibu oba amasannyalaze gamu edi master tumuteeka ku nninga kati who is the CEO of Maction Force ati nabayo akola statement ki ati kati nabayo tubuuzanga public ebyo ebifo babiteekawo tubivisitinge ffenna kagenda kufuuka katebe kozi wechiri tulimu sero Uganda ba Uganda bino yes kale na balambu za lebwe kozi bino bifortunate bebe singo yingiza mono sente tuwalizi na ye dala onkaka sotia olabo ono gwe mutegeera olulimi lwero ma muduga mwana tosobodde kumugamba nti yambala life jacket oba tolinya wali nzana jjo kuve mu Ngereza naye wano Uganda nawo kimanyi omuntu atufaanana ne bw'oba olina akasente ko n'ogenda mu bifo byonna ebikukuwa saavisi ebiseera ebisinga bamafuba langi ya bakuwa yakibogwe omuzungu najja wano ayinza okubadduse na ku misango eyo naye olaba nga ayingidde restaurant buli omu n'abuguma omuzungu naye ng'omuntu gaabo abeerano nga birodi okitegeera tuyige nafe okwewaamu respect n'okukola saavisi entuufu kuba tumanyi muntu ki gw'owandoolinga kuboyo musajja abadde asset ye gwanga omuntu asobola okuso of spending akawumbi munaku kitegeeza abantu beyawaddeko buwe emirimu abafumbi b'emmere ebivuga ekyalo kyonna kyabadde wali omusajja yafudde omu naye ekyalo kyonna kyafudde ne ku mbaga yonna baakulaga nti ekyalo kyonna kiriwa wali so embeera eyo tulina ebibuuzo bingi ko singa yabadde alwadde mulwadde bwe famire nejjanjabako tetwandivuddeyo naye bw'aba yagenda mu kifo ekiri gazete nti kyakucakaliramu oba kyakulambula n'afunirayo obuzibu obufaanana bwe butyo munnange tulaba wano mu zirestaurant nafe tulaba mu zikirabu singa wafiirayo omuntu oba balwanirayo bakisiringa off era ne badirekita ne bajja ne bannyonnyola tetunalaba muntu yenna ayogera on behalf of Maction Force. Nero, tell us what happened. Nero tuli wano. Incho jja kuwulira nti omwana wo essomero lyabadde limulambuuza ebyo ne bituukawo. So tetuyinza kuleka bulaga jjavu buno kugenda mu maaso kubanga bugenda kutwetugira. Amasomero ffe tusasula nze nsasula buli ttaamu ssente z'omwana okulambula simanyana gye bamututte. N'abaani awo nga bagamba nti obulaga jjavu bweno tantijjukira n'oli gye yafiira kati n'ono afiiriddeyo nga gavumenti ye eraba bulabi bweti eyo ku sayidi ey'ebifo gye tugenda okucakalira lwaki tewaliseulira nga tubawadde ssente zaffe okitegeeza gayidi mu kifo ekyo aliwa aliriddawa eyabadde asobola okontrolinga abantu bano nti tolinyawo tolinyawo kubanga omusajja ezi accident zibaawo kuba accident eba accident naye we need to know omusajja atuuke n'okugwa mu mazzi okwetaasiza omwana teyalabyewo omulala kati bwe baba bwe babaalye ekiba kyekyo ekyabaddewo pabulika erina sinaali endala tudde ku mbaga omukolo buli omu gwaliko abayimbi saharemaani buli muyimbi gw'omanyi w'amaani omukyala reaction ye ku mbaga eresa abantu bangi nnyo muganda wange ba ku mbaga njagala otunuulira yi reaction y'omukyalo mu maaso g'omulambo gwa bbaawe nawa speech eyo natugenda kutuukayo ku mbaga wano akatambi akatambula akaleesa ensasage embaga giveeko gwe doti nga akatambi kano nsooke nkapoozingi okapoozingi oddeyo ku mbaga
tujja kuddayo ne mubulamu bwabwe bwa bulijjo, tuddeyo ne gye baakukwanya, tuddeyo ne gye yabadde yeeyisa, olwo oleete ebifaananyi bituufu. Ku mbaga, omuntu amiriddwako omuntu amukoledde omukolo, abakyala baagala emikolo, mu wiiki emu, nange reaction gye nalaba, kuba nagamba omukyala n'asobola okwogera. Atono omukyala yandaga mujaasi. Akati kambuulire ki? Gwe okyali ku muntu akoledde omukolo, gwe muteebereza nti gwa biliyoni, ne weeyisa otyo. Naye muganzi wa atalwadde. Nti njijanjabyeko. Muganzi wo atalwadde. Atasibiddwa nti ba bagumusalidde naye tuzze tukimanyi nti bwe bugenda okubeera bwakumotta. Reaction y'omukyala. Etandika okuleeta ebibuuzo bingi nnyo. Ate kubuulira, bw'oba okyali kukujjukira birungi muntu byakukoledde eriyo abatabijjukira. Nero waliwo we tunyolerwa. Ne ngamba yii, omuntu oyo wadde simumanyi wa ku kyalo. Naye n'afa kibwatukira bw'atyo. Ne kikwatako naawe n'onyogoga. Mulimu we tugambira nti abannange tugume, tulwanye. Waliwo omukkiriza ogamba obulwadde bulumye omusajja kawumule. Tulwanye kawumule, tetulina ddwaliro lwe tutamutute, tetulina kye tutakoze, tetulina we tutatuuse. Omuntu waffe awummule, ssente zigende zandirabiridde abaana be. Naye omuntu n'afa kibwatukira bw'otyo. Obuvumu n'obukumu obujjawo gamba nti abadde musanyufu nnyo, ky'ova olaba nange sikaabidde wano. Eyo famire erimu abavubuka. Uyu mukyala byogerere waffe oyo ne bigandula engoye engule ku mufu ezo yandibadde azirekawo. Gwe ate nze nina pulobulemu n'abo abantu abateekako eggago abambala ebigago. Teriyo muntu aba mu bituufu bya ddala n'ateekako gaalubindi. Mabegaka awo amaaso gabadde gannuma nalwalamu. Era wawona ne video zange nga nyambala gago. Naye era olwawo nye nabigyeko. Okitegeera bulungi? Amatu gakuluma. Teri ali bakuli yali tenabiteekako. Lwaki mubikka amaaso? Badde mbikka amaaso kubanga badde gazimbya abadde bandabo. Ate n'ekirala famire nginenyamu. Era kati watabaawo ku luvagabangana lwa bugagga. Oyo omukyala yabadde awa speech yaki. Kyokka eky'omukyala oyo okwogera kyatulaze nti ayagala kubeera loolo wa buli kimu mu famire. Kuba yagambye bw'oba omanyi obanja tewaliwo baganda ba musajja, oba okola ki? Tova wano nga sikusasudde. Biri byonna ngenda bikolako. Abantu ne beebuuza waliwo baganda akawunti pini oba ddoozi mani. Bane ku ekyo mu mbeera yonna wabaawo baganda b'omusajja abateekinga ova famire ye ne sheyazi za famire. Omukyala osigala n'abaana bo. Tojja kulingiriza basenga ne ba maama, tobamanyi nnyo, ibayinza n'okuba tebakwagala. Osigale bulungi. Wabaayo omuntu omukulu mu luggya luli. Mukulu eyafoonizanga engozi gaaya nnyo. Ssebo, wabaawo omuntu omukulu mu luggya luli, agamba wa muganda w'omugenzi, n'agamba nti bannange, obuvunaanyizibwa ne bino omugenzi byalise tugenda kubimaliriza nga bw'abadde ayagala. Si mukyala kweteekako buli kimu. Oyagala kulabirira ne nazaala. Oba alinga gwe awamba obwa pulezidenti. Nedda, obwa pulezidenti n'ebya famire ensonga ndala. Okisengedde bulungi. Naye ate n'ekirala baganda bange, ebyo mu biva emuwe byandaputa dikali kya bye mujja eyo. Omulambo guli wali osinikire okwo. Abadde ayagala nnyama. Yesu kati agenze munakuwale. Omuntu gw'otalwaziza, omuntu gw'otalwanye na bulamu bwe kubeerawo, oŋŋamba otya nti togenda kunyolwa. Osengedde? Omukyala nga mukalu ku mulambo gw'agereseza. Bw'atyo bw'agenze ebyobugagga abirese wano. Nammwe ebyammwe mujja kubireka okudaalira mulambo. Nina kye saategedde bannange bino mwaba abireese nabaddeyo era mwabirikoodinze tubirabe. This is our reaction. Bagundi tetuba kudaalira mu maziga naye kino kye mwakoze si kye kituufu, si bwe buwangwa bwaffe. Bannange tupulitendingako. Ffe waliwo tugulira n'abakaaba n'okati
Fino service we mba mujja mutulezele yo. Nakaka ka bomba. Mutulezele ya bana bomolaga kulumbe. Ochegede oli najja kwawo sabe mwezi. Abatala bina bantu. Mama ndezeo. Neka mbubuse linya lyo mugeze byechika talimani. Nake chicho twagala okujjayo. Che kifanani. Ekyo muntu obutabera wabenga atakalina kalungi kakoze. Ntibanange temuka abanange bwe bugumu bwendiko kubanga tujukire nye birungi bya tukolera tusanyuke tutiaga agenze. Tutia. Walalo fibi. Yakoza akatambya kamoche. Yasose nalaga enkabe yenda. Wowe omuchala nagwa. Wowe nebyenda byinzitamu biki biki namala nagamba enkaba ya lero. Kamukaba nyo nao waniko ugana. Naye ate kyonnyonnyola bwe kibadde mwawo because eno ndowooza yaffe ate jjukira omuntu kati kambabudde kino ekintu mwenna abali ku final jam omuntu aba wuwo aba mukazi wo oba mwana wo nga mulamu naye waafuna obuzibu aba waggwanga lyonna soso tolandika tugamba mubyogerako nga mmwe baani nga bannayuganda omuntu oyo takasa gwe wekka agasa Uganda aba kyobola gavumenti tosobola zala mwana ono gamba ono kamutte nze yamwezaanira awo gavumenti wejane gamba ose munansi okimenti embaga ya biliyoni nange nagiriddeko era nange mba nagiriddeko elekti nagitaddeyo osegeda iha kandi ku ekyo nange nagiriddeko byonna ebyaguze ebyaki mu gavumenti yagyeko omusolo gwazze Gwaze mkuluguno ywa geno kukolela Nena itako Mashigende Kati tulina problemu na haba antumano Na mazima ama tufu tebaba limba limba Okunaku wala ninyiki tebaba mutima kwa mtu Sina hifu sita hilo Sina hifu sita hilo Tila hifu sita hilo ya fe Ebande ya kusinika minyo Kati neku morango Tose mike Olaba na avata hifu Avata chide vinga Vagunde mbala Nga babadde bali akulamu baga matuli obulamu. Wibuke enda bakaba. Ati kuchitegera bulungi. Kuchitegera. Lai kusairo ya febade ya kusinika. Kati tukole tutya. Kusinike. Kati tusinike. Bwoba ninyike nenda kumunda. Eja kweyo lisa. Mu nalaba wizo wana. Wizo ngarebi ya afundi. Ne musajja neti ya sokura kuhodi nga maziga ge. Nata banange mula vinye tuva. Ngata sokura kuhogira bakwa. Mukazi na imirira ati kubantu nabagana nokukaba ndi mulabye kirungi byakukolede ati mubulamu bwe mubadde munnaku kati fenda tujinike ne bakubengalo ekyalo kyakusuze mama ndiye muza mukazi babukako obufumbo gwe nokwata omukeji no katonda bola banga bankole manya baganga tugujogedwa bola banga bankole nyo Rabu jemako kuchanga na jemu koro. Eo namu kuzika tulabiyo. Nowa nawe endooza. Ngero mufilika. Fetabwe tumanyi. Nito sora vidu wako mungu. Fetugula nama fino service. Ebalina. Ejalo abana. Noteka o reaction in life is normal. And life is normal. It is not normal. Then what is it normal? Kukola wa mauli legawa di wobu liomu yebo za chiri chitia. You can't continue to be normal in abnormal situations. Chukwa chukunda chita laze. Mugameti tukumye nyonga kukunga wata mnaemu doaliro. Oguma kuchi. Na wandeno saka la genda nyonyeyo. Na ye Obutambi uno wazo wimbaka tuogere kumukeke. Obutambi uno wola wawenza nyo. Nabula bie nangi nabufinye ebibuuzo. Simu mubi siku dala sirina kwensalira musango. Olinga. Naye ebibuuzo bie nafunye nganze reaction yangi after seeing this. Ogulira muntu sowani ya chips naleka koliso. Nonyiga. Ore mbage ya kawambi keke hizo kwa ya milioni nga. Uwe mkazi wama mga kwa mfumbo. Simani wengola. Hama kazi batuweka hilo bako lele mikolo. Yotangola wa? Kitofu kyenye neba kamera man yobegenderezanga ah ate olaba katinzi manye bya video olaba kamera man oyo yanonyeza the best moment kuke ateka mbonereza kuba olaba ka video akateme mirundi kachi 10 kitegeza watu we bibi bibi tutala naye ne chiganira mu ne chiganira mu ateka katika because zo mkolo kumala kugwa tunulira editing abulunja ka take out take out nene kamera man ayinoku bayatula na gamba
ngenda kulaga omukolo ng'omugole taliisa ku munne keeki n'anoonyayo bwe tulaba kati olaba ffe tulabye nti bubi kitegeeza yalina footage atomubye nnyo kati eyo interpretation yange nti akatambi kano gw'oba okalaba kalimu layers tuziyita layers walimu editing layers nga 12 kitegeeza I'm going to go to the house. Kutande musente no nziza kuzende mukutekamu akulaze yesinze nakule mukula gensi bwa kutende munje zitsi mukugaza twali twaya ngala binaka Kayanja manyi jangu kumemboga muganda wangu musati akutande musente ze odemu byokwemolerawo olwoko yagala kutukiriza chiri ngabwe nakugamba ono musajja simuwagalera wanda bye ne kubikondi sakeje ngaze chikola bukozi ndi by the way ba exiba fe mulekerawo pita ku mikolo Oshitegera kubango jagenda weko zaho ku muntu ali serious baka kuba ex ne bakarenti bubu manyingo yabyanzikize eri obomusajja simwagala obomukazi simwagala okimanye ndiyo lwa abantu baluwa sente kyeki kuleta mikolo jafe kuba jakula bawali muduzi zife obobo fanani abata ndiko kweko zango na yango byambi bonyegira ochegere byo ibindo bye bibera wabakazi aba bagatagate obaba current bandira mu kukutu ate ne babayita ku mikolo nawo ne bamale suti ne banyuma ati chengugambe cho aba bakazi na abasajja bakoze ebintu mu nsero omubera ko lero enjanga ina nomukoro bakola ne baina neche bakola okwesibula okwesibula jamombe yoka bayi eh nebo oboma nyetu eri abyanku kutwe chikuleta ku mukoro gwange chi oboma nyo musajja simwagala kozi nine bigambo byenina okutuukiriza byenna kugambi bwotunuulira vidi yezo laba ngo mukazi ono yemola waliwo ali muti kozi nze nkimanyi kyekyo tutebereza butebereza nti byebibeerawo ku mikolo si yes byebibeerawo ku mikolo byonna katika nkubuulire kino abasajja bonna n'abakazi bonna abayita baganzi bamwetije nzikozi ze bampita nnyo bw'oba omanyi nkulya byanzikize kikundeesa ku mukolo gw'omusajja ki ngenda kutta muduzizo kyekisooka kozi ogenda kwagala otuukiriza bye waŋŋambye jjo nti ekisajja ngenda kukiyamba buyambi kati olwo moment sizinonga olina omwagalwawo togenda kudigida bulungi yenaagenda kuba ngaakwesikubanga bw'otunulamu otyo olaba karuvini mu tenti nolaba rasita n'obuvini manyiza buli mukolo gwengendako nzenzeka abamu wadu ate ffe bansamba bakaabasajja twambala obusuuti noga nakasiza ddala nti nyambala okusinga omugole kati omukazi yenna n'abeera confused byalina okukolera omusajja amutaddemu sente tabikoze n'abeerawo nga yeemola bwemoozi omukolo gw'omusajja ne gufa okitegedde kozi omukolo gwonna gukolwa ssanyu n'nseko nakweyagala ne bw'otandika okujja okuga nti baakutaddemu biliyoni yese nga weemola bwemoozi bwoto olinga gwe baataddemu omuguwa embeera y'okuba nti olina ex mu kidaala wali oba akulya nga ayamba ku bbaawo kyokka kitamuuduza omusajja akutaddemu essente olw'okuba olina omuyaaya akusamba wali toyagala kumulaga nti bino omusajja okyamwagala otuukiriza bigambo byabaddewo kiro byebireeta abagole okwekyanga ku mukolo tolabanga omumusanyufu abakazi bebasinga okwenyiza ati nkubuulirao omusajja wabukira okwambala esuuti omusajja waba kyagenda okukola takyangala abula mubuzi ogwo omukolo ne gutabaanyinaye abakazi bo bajja ate nakuterawo embeera ey'obusuubi abakazi basiriwala abakazi nze nkubuulira kino kyekikuyisa akusamba kumbaga omusajja gyataddemu abakazi mukolenga abasajja kyemmanyi ku musajja tasobola kuyitaka embaga n'omugulira esuuti na buli kimu mumwambaza n'asimbula emmotoka n'abula polisi n'enoonja muno vanekwekyo teri musajja akola mukolo n'ayita ex n'akwagazaaki
Najja abakazi mulina olujanja okimanyi nkusamba n'ekiro nabadde nawo ne ku mukolonzi yee bannanga abantu mubaliisa bubi ssente zaabwe mumaleyo okusembeza abasajja musajja akutaddemu ssente muwe ku ssanyu naye oyise ne gw'osanyuka nayeeri omulenzi naye abeerewaawo weemola byansonyi byenoyagala kukigeyembeera ereeta bino yembeera ebireeta nze mbirabye emirundi mingi kadi ze ŋŋaano zimanyi ngabati kiki ku mukolo ddala onaabanze nina n'abaana ebinansonda era akolera nyinze nkulya oba oli wange ate nkusondereko nkuyambeko ogenderi ne kudirunga mumanyira bannaayo mulekeraawo okutumanyira bw'obanga ogenze genda genda bwembankulya byambi oli bw'aba afunyemu akadde naye akatuukirize kuba emizannyo gyammwe tetugenda kugijjawo naye muleke okwonoonera abantu kati kisigaddewa bagambye poliisi yabiyingiddemu bino era byonna bye twogera tebiri specifically wano nti tulina omusango gwe tusala wabula endowooza yaffe ng'abantu opinion era nga n'ekiri ku internet waffe twogera ku bizze ku internet eba tebizzeeko era byetubyogerako tetwamanya ku mbaga eyo era tewagyogera yamala kuggwa ne bagiteekaga omukaga yakoze embaga yakawumbi era mwe bennyini mwabogera so tugeraageranyazaamu netukuwa ekifaananyi ngaba netuanalyzing ensonga nengeri nti poliisi yabiyingiddemu onoonyereza poliisi zeze ensonga zerina okunoonyereza abantu bagibeera batya ahead nga yerina okuba ahead etubuulire nti kino nekino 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 naye kati abantu be bagibuuza wano nga teyalya keeke wano nga life savaliwa mama action teyogera ate okitegeera ebibuuzo bingi abantu bye babuuza poliisi byerina okunyonnyola ne maction falls byerina okunyonnyola because abantu bagendanga kufiira mu bifo byakusanyukirwamu singa kaali kabbaala singa ne kakati kasibe bakataddeko ribbon banoonyereza maction falls nsibe abagikulira bo bagamba ki what happened kyokka tewali kwe tugamba nti ono yakola kino oba yakola kino wabula twagala kumanya ansa emitima gy'abantu gikakkane twebuuza bibuuzo nga nammwe bwe muli. It is the final channel. Be in the know. Go solo to endowooza yo. Feyo endowooza yaffe gyetubadde nayo oba gyetusomye ne ku mitimbagano ku bibuuzo by'abantu. Nyongera bajjukiza nti batuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bakafulwa real business mu ggwanga Uganda basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamu ne Nansana ku mastore opportunity the back building level 2. Biva Organic basangibwa ku Access Building bajjanjabisa ddagala lya butonde Dr. Senjobe gyali nnyo genda yakujjanjabe obulwadde bwonna bwe kasita omugamba eddagala ly'obutonde nagamba teyina side effects basangibwaawo ku lubaga road just opposite hotel Sojovaro Jolink restaurant and bakireka basangibwawo mu maaso ga shero osobola okugenda n'owumulirawo n'olyawo ekyokulya balina fast foods balina gardens ez'omulembe oyinza okukola akapateko bafde pate n'omuyimi notekawo ekivulu kyo ekitaba kinene nnyo awo maaso ga shero ekireka Labongo art gallery art village gendayo omwana oyawagira abantu abaliko obulemu ngaayita mu art bagamba art for charity gendayo omuwagire asobole okubeera ng'alabirira abantu abo Haji Kivumbi ye musomi w'edduwa gwe yenna agenda okukola ekintu eky'amaanyi wandyetaaza omuntu n'akusabirako kubanga abantu beebuuza lwaki buli bamala emikolo egy'amaanyi bafuna ebizibu ng'ebyo embeera eyo Haji Kivumbi asobola ogikutaasa n'akusabira edduwa naye bira akulabula nti naye kino oyinza okukigwako kino oyinza okukigwako mu ngeri eyo tugenda sukka wano lunaku olwaleero wabula tuli Calvin Kayanja Migrate Care Services abakugamba bakutwala ebweru kukola si kulambula togendera Calvin Kayanja nooza togoba visit visas ayagala okulambula tosobola kujjako wano otwala bakozi oyagala okulambula genda mutuwa kampani ogenda olambule era visit visa kyesoma nga bw'ogikutte nti kulambula kyogenda okukola togenda eyo n'olambula ate n'onyumira olwo akansiike ku capati kale it is the final channel B in the know we out.